Ale anyongera kuba tumira ko mwenna apatamba na sushi emnere ne consultant mwenna bali mu bitundu byanja olwo mwenna abageza ko kwasaganya embeera mu mbeera emu oba endala naddala nya bali awe Uganda ku butaka bambi mwe bali okulaba nti mugezesa ke embeera mu mbeera emu oba endala okulaba nti tereza obulamu newankubadde nti tulina kubanga nga tukulembeza Mukama Katonda nga yasooka nate leero tuzze kulaba the three bedroom house. Ennyumba eno bantu baagala nnyo accountability yene ennyumba kubanga actually bw'ova ku two bedroom house kati yeneddako enenenenemuko ekyovola ebiseera ebisinga mu comment sections most of the people are asking for the accountability of the three bedroom house. Jukira nti three bedroom house eno ebeeramu master bedroom ebe actually ebeerana ebisenge by'okusulamu bisatu master bedroom emu nubeeramu ekisenge ekirala oba ky'abaana nibeeramu n'ekisenge ekirala eky'abagenyi. So that's why bantu bagezaako nnyo kuzimba this kind of the house ne mubeeramu dining kitchen area sitting area nga otadolu kube ne washroom ngeina kwamba teerako ki a plan yene nyumba naye nga ekikulu kya byona olina okutegeera gwe wenna ateekateeka kuzimba ennyumba ya kikabu ekito olina okutegeera at least biki by'olina okubanga ng'ofuna mu bungi ki ssente era osuubira mu meka fine esente zo zichuka kusinzira wa kusinzira wenu wolabidde ki evidiyo eno. So the price of these materials changes at any time. Kati bwe nkugamba nti ojja kufuna trip ya mabuloka ku nusu bibiri mu atano ate ne obukya ku mwakyano ojifuna ku nusu bibiri ate togamba nti hii lwaki nga wagamba nti trip ya mabuloka ya bibiri mu atano. So the prices changes. The only thing I always tell you, I always want you to understand is the quantity, not the price. Fine, price inza kuwanga rusi yemu, na yate nga ngesubira kuchuka sawa. Yuna. So, tugenda kubanga tubalire ne nyumba kuva ku foundation mpaka ku wallpaper na ye, tugenda kusoka kola accountability ya foundation yoka. Then we tumala kola foundation accountability foundation yoka. Then tukole na accountability endala yokusitula ebisenge ngo bijja ku funde ngo bijja ku slab wa ku foundation nao then ngo bitwala ku shin ku wall plate. So kitegeza ziberanga accountability biri nainga mu video emu. Tutanse wetu tu foundation eno ogenda kuba ofunayo amabloka kasanvu gajja tuyambako okubanga nga tukola foundation. You can't tumaze okusima omusinge kati tulina okusitula obusenge obutina obwo nga tubujja mu musinge tubuteeka ku levu yenyini gitwagala kitujja kusitula kata ebisenge. So ojja ofunayo amabuloka kasanvu bw'obanga ogenda kwosa amabuloka g'ebbumba buli tripu gy'ogifuna ku nusu bina bw'obanga nga ogenda kwosa amabuloka kano g'ettaka buli bloko jolifu buli bloka obawo trip ojojifuna ku bibiri mwana bibiri mwasatu bibiri nkaga webito webito kale. So kitegeza ze milioni nga bbiri ne sente zigwamu mitwalo nga nsanvu oba kinaana ne sente zigwamawo. Then cement ojofuna yo busawo asatu webujja kuyambako mu musinge kuzimba musinge wano tuli mu kuzimba musinge obusawo makumi asatu ya kwesa tu kitundu. Then ojofuna yo omusenyu ogwenyanja forward biri okay kumitwara abiri mwesato walozosanga kumitwara abiri mwetano. Then ofuna omusenyu gwaffe guno gwa plaster oba gwe gamu forward emu nga si kiswa naye nga forward emu kumitwaro abiri oba abiri mu ebiri okay kitegeza wamu musenyi watu tagayo trips satu. Then rings
Buno obulingizi tuba tubuyisa mu bisinge, obulingizi buno tuba tubuyisa mu musinge kulaba nti mu bisenge temuzzeemu ki enjatika oba cracks. Watokoseza rings sokosa payani. Payani nazo ziba zikola waawo bulungi nnyo. So rings oba R8 tujafunayo pieces 20. Yes, tujafunayo pieces 20 kugumu 2 kyemitwalo nga 2 mwena. Pulse oba kalitunsi, kalitunsi ono abantu yambako muku demarcatinga musinjo wetu kugenda itira ebisenge corridor. So zinu pulse jafuna pieces 20 ku 10 nyanya yemitwaro 8 sizes owe bigogwa tujafuna rolls 2 ku 15 go mutwaro emisomali jona wa munga tojigase inchi mukaga inchi nya inchi 5 emuchitundu inchi 3. So ojofuna yemisomali kilo 5 oba mukaga nenga za inchi za njawulo ku 15 je mitwaro nga 2 kitundu oba mitwaro 3. So kitegeeza omusinge gwokka ngozimba enyumba ya 3 bedroom house gujja kumalako obukadde almost 5. Yes, obukadde almost 5. Kati wetujja wano mukusitula ebisenge, wetujja wano mukate mukusitula ebisenge nga kati tubyambusa waggulu ku beam level, wano bajja okwetagayo amabuloka oba trips 9. Trips 9 bobanga ogenda kosa bumbo oba buli block bolifuna kunusu bina bina, ogenda kosa mabuloka getaka obogenda kulifuna either ku 2.5 oba ku 2.6. Okay, just quote the quantity, don't mind about the total. And then omusenyu tujafuna yo lake sand, oba musenyu gwenyanja tujafuna yo lake sand trips forward 3. Lake sand tujafuna yo forward 3 ku mitwaro 2.5 oba 2.6. Then plaster sand tujafuna yo nawo forward nga 2 oba nawo 3 ku mitwaro 2.2, 2.3 kisinza wawo ogugulwa guno omusenyu by the way. So seminti tujafuna yo busawo 7. Yeah, 70 bags ku mitwaro 3 kitundu ze milioni 3.5. Aggregates aggregates tujafuna yo forward 3 ku mitwaro 3 forward 3 ku mitwaro 3 mitwaro nga 9. Kalitons tujja kuongera ko pieces 2, pieces 20. Kaitunu situ jafuna pieces 20 oba 2.5 zezijo tukolera amadala okutuuka kitasobola okutuuka kusitula ebisenge. Then payani oba R8 already tujja kuongera ko just roll nga 2. Tujja kuongera ko rolls nga 2 twanga tugenda ko payani tujja kufuna rolls 3 kumitwara enena utonga tugenda kosa R8 oba rings tujja kufuna yo rolls 2 zoka zijja tumala zino rolls zazo kuisa mu bisenge okunyweza ebisenge kwe wala kujja muchi enjatika. Then mitaimbwa Y12 ona batu zino mitaimbwa zwaji tuyamba ko ku beam level. Yes, Y12 tujja kufuna pieces 20 kumitwara ena mu 12. Okay. Then tujafunayo ring wires pairs, tujafuna ring wires, ring wires tujafunayo 20 tujafunayo pairs 2 kunusu kanana kanana. Then mbao za chiruddu, mbao za chiruddu tujafunayo pieces 10 na zine mbao ziba tuyamba kukola madala, ziba tuyamba kuiwa bimu. Okay, ziba tuyamba kwa wanji joko au kumadini saa kunziji.
So pieces makumi ana kunusu kanana kanana jemtwara satu mwebiri. Binding wires, tujafuna yo two rolls. Yeah, two rolls sawas nubai thayo binding wires. Sofuna roll either kumituwaru kumine satuwa kumituwaru kuminena. Kati kumituwaru kumi, zava order. So two rolls kumituwaru kuminena, jemtwara abiri mumu nana. Nails, emisumali inchi tano, inchi mukaga, inchi nya, inchi sate, mochi tundu. Ah, jona wa mtu jiva lide mituaro kumi. DPC, echivera. Ye, tujafu na yo mitazi. DPC, echivera. Tujafu na yo mitazi tano. Mitazi kumi, zwazi tumara. Mitazi kumi kumi, satu, satu, je mituaro esatu. Bottoms, wabu na wabu tuteka kunziji, wabu kumadinisa. Pieces makumi abiri, kunkumi tanu, tanu. Ya, pieces makumi abiri, kunkumi, tanu, tanu. Saisozi, wabu gogwa, tujafu na yestiru two pieces, wabu two rolls. Kunuse nkumi tanu, tanu, gomutuwaro. Saisozi, wabu ya mako mkusiva madara, by the way. Misilini ya sezi, Katinga mazi, okulia, wilibaro, evidomoro, embazi, jambia. Nevira langa sente nkalu, tubi wade misilini ase ya mituwaro, nsanvu. Yawinza kwa ngatoi na wilibaro ngogenda gula wilibaro mpia. Yawinza kwa ngatoi na evidomoro ngogenda gula evidomoro vipia. Nenga tubi wade mituwaro, nsanvu, zwazimala. Leba, ainzo kuzimba ni nyumba nga jack foundation mpaka ku wall plate mvalire wakati wabu kade usatu kubukade mukaga. Yoyo leba guba ainzo kusaba. Na inga toto mane okuje ni nyumba kuva ku foundation mpaka ku beam level oba ku wall plate. Oja kwesa ngangolu mususpendi inze a milioni kuminanya kukuminatano. Standard three bedroom house. Katao oba ozako okusereka. Otherwise, no kurevide ya feno, neyanza neyanze ge, mwe walotugoberera.